Uwa, omukyala okufuna obuganzi eri balowa okubeera ng'oweebwa, okubeera ng'oyagalibwa, okubeera ng'osuusuutwa, okubeera nga gugwe balabawo era nga gw'osalawo mu birina okukolebwa n'ebigaanibwa, era okubeera nga omusajja buli kaseera abeera akumisinga okwekutula nga n'akafente akakuwa n'okabalaabalamukko. Nga n'abekika b'omusajja bakwagala okwekutula ly'eddagala lye tugenda okusoma. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi Walirudede mu magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Mu kutandikira ddala tugenda kusoma eddagala ly'okuweebwa. Wesune kugwe nga gwe bawakuwagala nga buli kimu akikuwa mu budde. Muganda wange waliwo abantu oba abakyala oba bannyinaze nga gamazima tebabawa okwekutula ng'omusajja yagula ebintu by'ewaka nga gamazima mugamba njagala kino nga n'omunnyo omusajja agugula ng'omusajja atabaala okwekutula yina empottu mu mutwe gwe nga atabaala abakazi atoona akwata ono atoona akwata ono atoona akwata ono n'ogamba bannange kiki kino nga n'amasimu bagamukubira gamazima bagamukubira ng'ali mu ddiiro nga nawe oli mu ddiiro. Omusajja n'akwata amasimu nga tatidde na kutya nataniko okwogera obugambo bwa laavu gamazima ne weesesiwala n'ogamba gamazima ndi mu kitiiki ng'omusajja yakufuula ekisasiro naye ng'ate owulira omwagala okwekutula nga gamazima laavu ye ogiyina okwekutula naye nga weebuuza ki ky'ogenda okukola. Muganda wange tugenda kuloga oba tugenda kujjanjaba omusajja aterere mu budde obutuufu kubajjukiramu laavu y'abantu babiri. Wano tuwa tetuloze naye tujjanjaba omusajja aveemu obwenzi, omusajja aveemu obukodo, omusajja aveemu okubeera nga yeematira, omusajja aveemu okubeera nga ayenda okubaleetera endwadde mu maka gammwe. Funa akakalaamu. Muganda wange ogenda kugula enkoko egenda kuba ŋŋanda era egenda kubeera mpanga. Muganda wange nga ya Lujumba. Bw'omala okugigula muganda wange nkusaba bagikusalire, bw'omala okugikusalira muganda wange okutandika n'omutima nkoko nkulu eyo bikulu nnyo mu nsonga eno era weeba nga bikulu nnyo mu nsonga eno muganda wange ogenda kubeera nga ofuna ogenda funa essigiri bw'omala ofuna essigiri muganda wange oteekeko akatimba bw'omala oteekako akatimba tandika okunyookeza enkoko eno naye nga otaddeko akatimba ogenda kunfunira ebikuta by'amatooke naye nga bikalu bw'omala obifuna muganda wange ogenda kumansirako akadagala kano kengenda okugamba tinno bakayita kabba mutima mansirako katono ku nkoko eyo munda n'ebweru era oteekeko ne kakayayaana n'ekimmanjo kisigireko tugenda kikalirirako tandika okukalirira enkoko yaffe bw'emala ogikalirira bulungi muganda wange n'emyuka nga n'enkoko nkulu ogitaddeko bulungi nga n'omutima gw'enkoko nagwo gukakaliriddeko. Bw'omala muganda wange ogenda funa olulagala olugenda okusiba oluwombo lwaffe olugenda okujjanjaba omwami waffe. Muganda wange bw'omala funa oluwombo luno bulungi muganda wange ogenda funa eddagala lya semazinga nkata. Bw'omala funa semazinga nkata ofune omulirira. Bw'omala funa omulirira muganda wange ofune omuzuukiza. Bw'omala funa omuzuukiza ofune ekimmanjo nakyo kigattemu ne kabba mutima omugattemu ogattemu n'omusa mube nga musa kimu n'olulimi lumu n'akawulira. Bw'omala obiteekamu muganda wange bulungi naye biteekemu nga byansaano. Bw'omala obiteekamu nga byansaano tandika okusiba oluwombo lwaffe lubeere nga tulufumba lujje bulungi we lumala okujja obulungi muganda wange. wano wennyini making sure tunno oluwombo ogenda dulya n'omwami wo. Omwami tagenda kulya luwombo lwokka era making sure tunno enkoko gy'oguze mugenda gimalawo mwembi ne bbaawo. Tandika okubeera ng'oyogera ebigambo bino ogambe baze wange gundi nkuloze kunjagala era nkubbye omutima gwo kunjagala era okuva kati nkujukizamu wali mabega oteekamu egundi enkoko nkulu n'omutima gw'enkoko oguteekamu kuba oyinza okwerabira omutima gw'enkoko oguteekamu oba onfunye bulungi so tudda ku bigambo bye tugenda okuba nga tulamiriza ogambe baze wange gundi nkubbye omutima gwo okuva kati era nguzinze
nguzinze obutaddamu kwagalibwa mukazi mulala, obutaddamu kutunulira mukazi mulala, nze nsaanidde okuweebwa, nze nsaanidde okwagalibwa, nze nsaanidde okususuuta, nze nsaanidde okwanjula mu bantu bo. Era okuva kati njagala obeere ng'ompuliriza era twogere olulimi lumu. Era njagala buli w'obeera obeere ng'ekimanjo kikummanja. Ogattamu n'emmana ya ggoonya osobola okugigattamu mulira eddagala. Eyo nayo ya ttabbu. Oba nfunye bulungi. Omuga oyogere byonna byoyagala omusajja akukolera, ogambe njagala kuweebwa kino, njagala kuli kumpa kino, njagala obeere nga w'ova gy'ovudde, wettotolako by'oyiseemu mu lunaku. Njagala omutima gubeere nga tegukuliimu nga tondabye. Nkujjukiza nti tunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabaga mazibu ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nnyarwanda nga ikola naku ziba bbiri, liseereza terikaliza, liwoomya n'okubugumya, lirwanisa endwadde za infections, lyongeza appetite, okulongoosa ensekene endira. Ntunda muzinakyalo, gwe omusajja g'amazima nga bakuyimbira ttengerere. Jangu guze eddagala lya muzinakyalo, ozine ozine ozine, kye bayita okuzina. Ozine ozine, oyungire munda nga n'appetite ogiyina. Muganda wange wiki bbiri oba oteredde, treat gundi munaku bbiri oba ofunye enjawulo. Eddagala ly'okuweebwa abakazi abasinga temuweebwa, babazinira bwereere. Omusajja n'akuwa 5,000 tezigula paadi. Muganda wange, jangu ofuna eddagala ly'okuweebwa, ligirako olufuno n'okuweebwa n'okweyambulula. Eddagala erikomyawo omwagalwa ziba ennaku 6 ng'omwagalwa wo amaze okukomawo, bw'oba ng'owulira okyamwagala. Eddagala lya supaloko okulookinga omusajja n'akutamiira bwe yagga nga buli kaseera akutamiira butamiizi. Mukazi wange, mukazi wange, muganda wange, fena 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 tuyina abantu ab'emikwano naye ng'oli buli kaseera mukazi wange ba wange, mukazi wange ba wange, nga yamuli ku mutwe. Jangu tuloga omusajja. Muganda wange, eddagala ly'okweyambulula nalyo tulitunda. Oyina ebisiraani, oyagala kubeera ng'okola, mulimu abantu abayina bizinesi naye nga bakola katono, naye jangu nkuwe eddagala muganda wange. Kanoonya akunoonyeza ensimbi ziri ezeebule n'ebweya. Muganda wange, tunda eddagala erigeza akabina, eddagala eritereza face ng'oyina pimples, oyina embalabe, oyina enkovu. Muganda wange, oyagala kweruka, oyagala kusigala kunnakyo, oyagala oyiro wakuggyako buno obugalo obwakona, face yo tekyategeerekeka, g'amazima nawe nina ebizigo oba ne oyiro ne sabbuuni asobola okutereza skin yo. Tuli eddagala erigeza akabina, eddagala eritereza ebbeere eryagwa, eddagala erijjako mugaba. Muganda wange, eddagala erisika ebigaaga. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe we tusangibwa. Tusomesa, tuyina basenga abasomesa ensonga z'ekisenge. Gwa abulamu nga g'amazima oli musajja, oyagala kubeera nga okunjubwa. Omukazi bamukwata batya? Naawe omukazi ayagala okumanya nti omusajja bamukwata batya mu kitanda? Tuyina basenga ne bakojja basobola okuba nga bakusomesa. Era tutunda ebintu bingi muganda wange, kiri nti bedroom issues. Nammwe abaagala abasajja oba abaagala abakazi, nga g'amazima onoonya mbaga, oyina ebisiraani, oyagala genda Bulaaya naye embeera ekufukidde embeera, wadibira ku lujja. Ebyo byonna byonna tubikola, tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe. Akuume atakuumira mpeera.